olukiiko lwa baminisita kabineti luddamu okutuula enkya y'olunaku olwaleero okumaliriza ensonga y'emisaala egy'abasomesa ba sayansi abali mu kedima akayingidde ssabbiiti ey'okubiri olunaku olwaleero luno nga kwongedde okufuuka nnamulanda ng'amabeere g'embwa. Ensonda zitegeezezza nti mu lutuula lwa leero minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi ba gavumenti Wilson Mululi Mukasa agenda kuddamu okwanjula enteekateeka y'okusasula abasomesa ba sayansi oluvannyuma lwa pulezidenti Yoweri Kaguta Museven Tibuhaburwa okugoba alipoota ku nsasula y'abakozi ba gavumenti aba sayansi gye yali akoze ssabbiiti ewedde n'ajanjulira olukiiko lwa kabineeti. Ensonda zitegeezezza radio ya Kabaka Kyabasa ensajja nti Pulezidenti Yoweri Museven yagoba alipoota eno oluvannyuma lwa Minisita Wilson Mululi Mukasa okwanjulira kabineeti enteekateeka yali ekoleddwa ey'okwongeza emisaala gy'abakozi bannassaayansi abalala ng'abasawo bayinginiya abalimi n'abalala mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja kyokka nga yali tataddeemu nteekateeka ey'okwongeza abasomesa abassaayansi ng'ate be bali mu kedima ekiseera kino. Okusinziira ku minisita yali mu lutuula luno wabula ng'asabye amannya ge tugasirikire, Pulezidenti Yoweri Museven yagoba alipoota Mululi Mukasa gye yali aleese nga yali ayagala abakozi bannassaayansi abatali basomesa bongezebwe omusaala nga baweebwa obuwumbi 400 mu misaala mu mwaka gw'ebyensimbi okujja, kyokka kino ne kiwakanyizibwa Pulezidenti eyali nnyini Entebbe ow'ensisinkano eno. Ensonda zigamba nti Pulezidenti Yoweri Kaguta Museven yalagira Minisita Wilson Mululi Mukasa atuule ne Minisita w'ebyensimbi banoonye ensimbi endala obuwumbi 250 ezigenda okukozesebwa mu kwongeza omusaala ogw'abasomesa ab'amasomo ga sayansi mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja nga bwe yabasuubiza mu 2022. Ensonda zigamba nti bino ebimu ku ebyo ebiri mu alipoota Minisita Wilson Mululi Mukasa gy'agenda okwanjulira olukiiko lwa kabineeti enkya ya leero okulaga engeri gavumenti gy'egenda okutuukiriza ekisuubizo kya Pulezidenti Yoweri Museven eri abasomesa. Ensonda era zitegeezezza nti Pulezidenti ayagala n'abasomesa ba sayansi abali ku mutendera gwa pulayimale nabo balowoozebweko mu mwaka gw'ebyensimbi ogunaddako 2023-2024 omusaala gwabwe nagwo bagwongeze yadde nga bano babadde baalekebwa ebweru ew'ekibiina ekigatta abasomesa ba sayansi ekya Uganda Professional Science Teachers Union. Ensonda zigamba nti wabula Mululi Mukasa ne Minisita Mathia Kasaija baali bategeezezza Pulezidenti nti mu kiseera kino gavumenti teyina ssente zeyinza okuteeka ku musaala ogw'abasomesa mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja, wabula nti kino Pulezidenti yakigaana ng'agamba nti bazinoonye nti kubanga bannassaayansi abalala bonna baasooka kusomesebwa abasomesa n'olwekyo nga kyetaaganawo bakolebweko omulundi guno. Era Pulezidenti yalagidde Minisita Mathia Kasaija anoonye ensimbi obuwumbi 1,270,000 wonna w'ayinza okuzijja ensonga z'abasomesa bannassaayansi zijjibwe mu ddiiro. Yakulira ekibiina eky'abasomesa b'amasomo ga sayansi mu Buganda, Ramadhan Katende ategeeza CBS nti bawuliddeko nti olukiiko lwa kabineeti lwayisizza ensonga zaabwe era nga balinze enteekateeka eno ekolebweko balyoke bayimiriza akeediimo. Nga naye nga bwe tumanyi gavumenti ya feno tetuli shua ebyo tubiwulira mu nkuubo, so akati tulinze tulinde kabineeti eveyo oba ekola approval buto ate era batuwe ne document ekakasa ekyo kyabasazeewo, naye nga fe tetunapondooka tetugenda kudda ku masomero paka nga enteekateeka eyo eyisibwawo bulungi ne tumanya ntulikiriya. Mwami Dr. Mujimba byayogera kiraga nti waliwo ekitongole ate kye kitali wiringi kusasula basomesa ssente ezo balina kufuna newankubadde nga kabineeti erwana. Ramadhan Katende agambye nti bakizudde nti waliwo ttiimu y'abakungu mu minisitule y'ebyenjigiriza eyagala okulemesa enteekateeka ezo ez'okubongeza omusaala nga Pulezidenti bwe yasuubiza. Abasomesa batudde waka naye tulina enteesaganya ezigenda maaso ne minisitule ya public service finance getwafuna nti mukama waffe yagoba proposal ya minisitule ey'okutuma generalize getwagala okwebaza Pulezidenti yawuliriza okukaaba kwaffe n'ayimirira ku kigambo kye n'ayimirira n'omusomesa wa science. So kakati tulindirira era abantu baffe bali bulindaala okubinenti kyenaasalawo kubanga twategerebwako nti ministry erina akatonoko eyongedde ku sente ziri. Minisita omubeezi ow'ebyensimbi nga yavunaanyizibwa ku microfinance kyeyuna aluna Kasolo alabudde abavubuka b'ewa Kiseka nti beewala okukozesebwa bannabyabufuzi nti naddala mu bikolwa eby'okwekalakaasa ne bava ku mirimu egibayamba okwebeezaawo.
Minister Cheyuna Runa Kasolo bina byogedda gulawo sako eyanna bugabo spare parts ngeno nti erimu abavuka abasukka mu lukumi eranga abasinga nti bali basula ku nguudo. Cheyuna Kasolo agamba nti bannabya ufuzi nti bakozesa nya abavubuka ensangi zino nga mu kifo ky'okuba kubiriza okukola baba w'ensimbi nti bekalakase n'okwonoona ebintu n'okukyayisa gavumenti ya Uganda. Kolo mulimo go nonye sendezo Uganda ya fefe na echili bawe na fena chili tutwalira mu era tuli chitu yambo kufuna kutuli baba kufuna mugambi muri 10 chikumi ya 5 munana mututeko 10 abantu bano ani ayinza okulemera okufuna 13 ezabuli lunako zitereka mbazemu ani buli muntu bwa savinga singe 13 abantu 10 boni lunako mbane milioni 3 omwezi mbane milioni 9 umwaka mubanye bilioni olia breakfast it is okay olia lunch it is okay nyeche guru chili okay nyeo mazo kulia lunch ujitisi na uku suwani uwa na itau nyojisikaka unogamba ya meka nti ya bili na yoji impe chapati wakajima na pomu nanasi no you are you. Yesa alongo tone kakande nyini Entebbe wa sake no agamba nti batu usembitongole ebyenja ulo kubayamba na yene batayambibwa nga kakane subi balina mu microfinance support center. Njagala kula yogati, njagala kuwocha nkoko, njagala tandika garage. Abana abo ne tubayamba abagala okusubula ebyuma ne tubibaleetera tetumuwa cash ne tumusetolinga mu dduuka abagala okwocha enkoko identifying ekifo nituchi sasura renti, nituzimba waka yumba katono tono na hata niko kuchenko konga wasa sura sente buliru naku abaga lukola garaji na botu wa setting ni tupapangi sirize chifo wetu hafu na muko kusomu uze wa muka sente tuwagi na microfinance support center nga tuita mujeno salimu sale ni batu wayo kaka sente haka sente kutugenzo laba nga katono uwa inamba yabana betu inabana ba ingide mulukumi bagena mulukumi mwibiri so netuagala tudeyo batu wangere akasente. Engumi ekedde kunyoka mu paka ya taxi enkadde mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala abagoba ba taxi ku stage yaggaba babadde nga balwanagana ne bannaabwe abo ku stage ye Kansanga nga kividdeko okuyiwa omusayi. Omusasi waffe Sulukenge Sharifu kalutuvire ku ntono. Embere kedenga ya Obunkenke mupaka enkadde mu kibuga kyeggwanga ekikulu Kampala abagoba ba taxi abakolera ku stage eye Kansanga neye Gaba bakedde kukubagana nga besala endabirwamu ze motoka kwosa obupande bewawanika ku motoka wagulunga mu buno bwe babadde bekuba ate butwaliddemu n'abasaabaze ekiretedde abagoba ba taxi okuva mu mbeera ku njuyi zombiriri kivudde ku bannaffe ate abavugira ku stage eye Kansanga okukera okutika abasaabaze nga babajje Kampala nga babatu za dala ate ku stage obanga babatwalira dala eggaba abeggaba kye bagambe nti babera babamazeeko emirimu olwo engumi netandika okunyoka kosa okwekuba obupande abamu kubasaliddwa endabirwamu nga bagoba ba taxi batubulidde embeera nga bwebadde kibaddewo yenkola ye emirimu embi eya kesisi oluvannyuma lw'okufulumya lutu chati nebanga teziteekeseza mu nkola kuno okukaya nakubaddewo okumala omwaka mulamba nga badereva bakayagana ku nkola ye emirimu naye ncha yale ero Kansanga bwekedde negatalumu neganti etika Kansanga gaba ngemalira dala mpaka kumazi atenga stage ezo zanja ulokuva yembere badde wano kulwanagana abasabaze bakubiddwa obupande badereva bekubye olutalo luno olwa stage eye gabane Kansanga kumpi lukulungu deka kano omwaka mulamba naye nga nabe ava ku lutu kyati ezagabibwa ekitongole kya KCCA enjuyi zombi kyezigamba nti KCCA teyalambika bulungi lutu kyati zino nga ze zibaviirako okulwanagana ku lwa 88 akatonyeze 8 y'obujjajja lwa Samayinja nze munnabuddu Lukenge Sharifu wano mu kibuga Kampala. Manya obuvuno obuddo obwe dembelio. Tonyigirizibwa. Dembelio, helio obwe bangi. Dembelio, aktusipa kuna na herbal mouthwash. Okukuma kamwa kunga kayonjo. Senyesa nana herbal mouthwash. Oziza manyo okurwala. Okunyenyera, nokuvamuru side sai. Nana tumukomeza umu chupe mpya. Enyigidua mwechi gambo nana, wansine mumbirizi. Kakata nto ya lambi duwa buwato kweba kuguza. Asangi wa mufama sene supermarket zona. Ya wandi isiwa National Drug Authority. Sako Sahara mchuzi mix akanzali akawe mbazo obuwomyo busukurumu ngabali ne Sahara tanga wizi tea amajani agawa chaiwo edekende. Abomu makago muntu afunye akabenje baline dembo okuliyirirwa nanyini motoka ekoza akabenje nga munnamateeka Segu ya Samuel Brian bwannyonnyola omuvuzi oba nanyini motoka abera
aletedde akabenje okugwawo yabeera alina obuvunaanyizibwa okuliyirira ebidduko by'abantu oba ebintu bino byonna ebabikoseddwa mu kabenje ako. Naye ate teeka liteekawo enkizo egamba nti buli motoka ekuli kidduka kirina okubeera ne moto third party. Omugaso gwa moto third party eyo ebeera insurance nga eriyirira abantu abakoseddwa mu kabenje. Essomero lya primary mu district ye Gomba likyalemereddwa okugulawo olusoma olw'okubiri ng'entabwe evudde ku mukulu wa ssomero eryo eyakyusibwa kyokka n'agaana okuwaayo yafeesi nga kaakano ebibiina biriko kufulu. Omusasi waffe Patrick Serugo ali Gomba. Wadde amasomero gayingidde ssabbiiti ey'okubiri nga gaguddewo olusoma olw'okubiri, bo abayizi b'essomero lya bonna basome erya Nakulamudde Catholic School mu Gomba layikabulasooke mu district ye Gomba tebannatandika kusoma olwabadde omukulu w'essomero eryo Nanyonjo Agnes okukyusibwa n'atwalibwa kusomera eddala erya Bukandula Church of Uganda Primary School akolenga amyuka omukulu w'essomero eryo. Kyokka okuva Nanyonjo Agnes lwe yakyusibwa mwezi gw'okusatu omwaka guno yagaana okuwaayo ofiisi era oluwummula lwa ttaamu ewedde bwe lwatuuka yateeka kufulu ku bibiina ne ofiisi ye n'agisiba nga kati bamwegayirira agenda aweyo ofiisi eri munne alina okumusikira yeeremye. Abayizi abatonotono abakeera okugenda kusomera eryo babeera mu kuzannya ate abazadde abamu baawaliziddwa abaana baabwe ne batwala mu masomero amalala era abazadde bawanjagidde abakulira ebyenjigiriza mu disitulikiti ye Gomba tibabayambe bayingire mu nsonga ezo. CBS weyogeddeko ku ssimu n'omukulu w'essomero eyakyusibwa Nanyonjo Agnes agambye nti ensonga ze zonna yaziwandiikira akulira abakozi ba gavumenti mu disitulikiti ye Gomba nti era ye ayagala kimu bwenkanya n'awera nti ofiisi tajja kugiwaayo okutuusa ng'ensonga ze zigonjoddwa. Akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti ye Gomba Kalyango Godfrey mu kwogerako ne CBS agambye nti omukyalo oyo Nanyonjo Agnes bulijjo ekifo ky'omukulu w'essomero akuuma kikuume ali ku ddaala lya myuka omukulu w'essomero nti era bwe baafuna omukulu w'essomero omujjuvu olukwe kusalawo ne bakyusa omukyala oyo Nanyonjo ne bamusindika kusomera eddala ng'amyuka omukulu w'essomero kyokka n'akakasa abazadde nti ensonga ezo bagenda kuzikolako. Amagezi gatuwa abazadde bennakulamudde kwe kugumiikiriza nga bwe baludde nga embeera tuziyitamu tudde mu nkiiko ez'enjawulo nazo nabo tugezezaako okunnyonnyola mukozi munnaffe tumubuulire ekituufu naye ndowooza tannaba mu mativu oboolyawo alina ensonga ze z'ayagala okuggusa naye ajja kufuna obwenkanya bw'ayagala olwoba nga tebwaliwo era naffe tumumwagaliriza wabula kimmanyi nti abazadde abo tebakugumuka tubasaba obutaba obutakozesa mobujasi nga bwe babadde empula bye baagala okukola ebibiina yabiggala ofiisi yaziggala naye tubasaba bakitulekere tuli mukikolako. Kula CBS nze Patrick Serugo. Abavubuka ba Buganda Youth Council enkya ya leero bakedde kubangulwa ku bukulu obw'okuteekesa mu nkola ennono za Buganda n'enneeyisa ez'obuntu mu ttabamiruka agenda okukulungula ennaku ebbiri e Masaka. Ttabamiruka ono wakutongozebwa olwaleero ku ssaawa 5 ez'enkya era ng'omulangira David Kintu Wasajja y'agenda okuggulawo ttabamiruka w'abavubuka ono. Bw'abadde ng'ayogerako eri abavubuka abakedde okwetaba mu ttabamiruka ono, Minisita owa Buganda avunaanyizibwa ku bavubuka ebyemizannyo n'okwewummuza Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu agambye nti abavubuka basaanidde balungamizibwe ku nsonga za Buganda ez'enjawulo baleme okukontana n'enteekateeka ez'obwakabaka mu ntambuza y'emirimu. Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu era agamba nti abavubuka ab'omulembe guno basuuliridde nnyo obuvunaanyizibwa nga ke kadde okubabangulamukko. Moses Beka Ssejjengo nnyini ntebe w'abavubuka mu Buganda mu lukiiko lwa Buganda Youth Council agamba nti ttabamiruka ono agenda kuyambako okuteeseza abavubuka n'okulaba nti basitula omwana omuwala mu Buganda. Mu katundu kaffe nze nga bwe ndaba tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisiiwa bannayuganda. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa wiiki ewedde yawezezza omwaka mulamba kasookedde ng'alayira mu kisanja kino ekya 2021-2026 nga we kinaggwerako ng'awezezza emyaka 40 mu bukulembeze.
Mubisubizo iye nechibina cha kulembelera mwecha NRM byebakola eri bannansi mu kisanja kino mwe mwali okutumbula ebyobulimi obulambuzi n'obuvubi okuyikula ebyobugagga ebyomuttaka wamu n'okulwanyisa ekisengula bantu ku ttaka. Mukatundu kafeka na kanze nga bwendaba tukuletedde omuyi w'amagezi eri president ku nsonga za manifesto ye NRM Wills Bashasha nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Luchamuzi Joseph ku bituukiddwako bukyanga president Museven alayira. President yawezezza omwaka mulamba bukyanga alayira. Kakati gwe nga director manifesto implementation tutusewa yemba lirebi ya sente na planning bukwatagana nenge lije bilivye twasubiza abantu kubiteka mu nkola bijja kutandika bulungi nnyo mu mwaka guno ogujja mumbalire neja kubanga guno gwe tumara ebibadde mu ebingi bye twa planning mu myaka eri ewedde ebiri mu ebikulu nti okulaba nti Paris Modo kututuusa ku transformation program gye tulina kati n'ebirala ebikwataganya nga ku data mindset change n'ebirala byonna entegeka eri mu maaso trainings ne sensitization zitandise awo wennyini ku mindset change nti abantu kiki mwagala bakyuse endowooza kati labanga kino ekiriwo nti sente ze nezijja kati ba abantu sente bwe ziba zijja balinaeno endowooza y'okugamba nti omanyi kano kasiimu era bwe bakiraba bo balowooza mubasiima kuba okuwagira eno Siwezi. Waliwo okutya nti okusinga ndoza bwembeera muteeka mu nkola ndoza musinga kufa kwabo abalonda NRM twawulidde omukyala Rosemindeeno programu kankubulire manifesto party bwetuuka mu government manifesto commitments zayo oba bino bye twasuubiza abantu bibeera byakukolera bannayuganda sibi akukolera ba NRM ekifufu ekyabadde mu service deliver agenda okitegeera ne president tuze tumuulira nga agamba abantu n'agenda mu kitundu n'abagamba nti mu luseke lwazibikira mwalonda bubi ebyo sibimanyi ok ate mining okuyikula ebyobugagga eby'omuttaka okusinga tulaba bagwira be basinga bebenyigidde mu kuyikula ebyobugagga actually abatuuze mu bende the challenge eriwo nga bw'oyogedde mu bavubi just organization how is our mining sector organized you know should be who are but, these people licensed but can we regulate but artisan that is very orderly respect and safe inabe mubende abe mubende banansi mu abagoba yombi mbirombe bya zaba and si kubagoba kati you want to tell me nta baba karamoja bora bakubaho baba goba mu mines erimu n'obwa mafia waliwo abaleta baana to use them for their own economic gains mu Uganda muina government efuga nga mumanyi waliwo ba mafia nga temba kwatangako no kyengamba mafia this mean I mean syndicates which can be using those children ni bamaze banga deni washe mbakwata but those kids are always removed every other time but they keep coming tomanya I don't understand what is the real issue it's come yawa bana kugana mu kiki abasobedde government namwe government kiki abasobedde you see not everything government government can solve everything at a go amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna modernity your best choice ekibiina ekiddukanya omupiira mu bitundu ebyovanjuba n'amasekati ga Afrika ekya Sekafa kifulumizza ensengeka ey'emipiira egy'empaka eza Sekafa Women Championships okwewala embeera ebitali byetegekera embwa bw'ogikuba omukala esooka kudduka. Empaka zino zigenda kuzannyibwa okuva nga lumu okutuuka nga 11 omwezi ogujja ogw'omukaaga ku kisaawe kya FIFA Technical Center Enjeru era ensi 8 ze zigenda okuvuganya.
abategesa ba Uganda bagenda kugulawo ne Rwanda, Burundi egenda kutunka ne Djibouti, ng'emipiira gyonna gya kibinja anga gya kuzanyibwa nga lumu ogw'omukaaga. Enkeera nga bbiri ogw'omukaaga wakubeerawo emipiira gy'ekibinja B, nga Zanzibar yakutunka ne Ethiopia, ate Tanzania etunke ne South Sudan mu ngeri yatakulekera nawe tumulekere nyanja ekutomira. Emipiira gy'ekibinja gijja kukomekerezebwa nga mukaaga ogw'omukaaga, olwo mupiira ogwakamalirizo gubeerewo nga 11 ogw'omukaaga. Uganda ne Burundi mu mpaka zino zigendereddemu okwetegekera empaka za Africa Women Cup of Nations ezigenda okubeera mu Morocco mu mwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Mukatundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe ezaawano. Awolwatu okwomulangira Kimera ne nnyina ow'enseenene Wannyana n'abantu baabwe abalala bangi ne bava e Bunyoro okujja e Buganda, Kimera gye baali bamuyise okusikira Obwakabaka obw'abajjajjaabe. Kimera n'abantu be baasimbula okuva ekibulala mu Ssingo nga bwe baatuuka e Busiro okumpi n'olusozi Gurudde ne Wannyana n'asigala awo nga afumitiddwa eriggwa mu kigere era nga takyayinza nakweyongerayo kutambula olw'okukoowa ennyo. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 16 omwezi ogw'okutaano ogwa muzigo omwaka ogw'enkumi 2022. Bwe lwali bwe luti mu 1986 gy'emyaka 36 egyakayita, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yali yaakamala emyezi 3 mu buyinza yassaawo akakiiko kanoonyereze ku bikolobero ebyali bizze bikolebwa mu Uganda. Akakiiko kano ak'abantu 6 kaali kakulirwa omulamuzi Arthur Odell nga kaalina okunoonyereza ku by'okulinnyirira eddembe ly'obuntu wakati wa 1992 ne 1986 kakola Alipota abakulu bagisinzireko okutereeza ebyasoba. Akakiiko k'omulamuzi Arthur Odell ogwakakwasibwa kaagukola ne kasisinka n'abantu ne bajja ne bawa obujulizi. Alipota yaako kaagiwaayo mu 1994 nga ya miko 6/29 newandibadde nga mpawo bibala by'amaanyi byava mu kukolebwa kwa alipota eno. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana, abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu noti 7 0 2 6 9 9 3 3 7. Enkambi ya Muzeyi Babati nga Raila Odinga agwambe eyolekedde okugwamu nnabe, obonero bulaga nti musajja mukulu Steven Kalonzo Musyoka yandyewandukulula mu mukago ogwazi Azimio la Umoja singa talondebwa ng'anaafuuka omumyuka wa pulezidenti wa Kenya singa Odinga awangula, yaaganye okudda mu byasaba evumya nsogobe eriiso teriva ku kyoto. Muzeyi Raila Odinga alangirira leero anaafuuka omumyuka wa pulezidenti singa awangula okulonda oluvannyuma lwa munne bwe bali ennyo kumbiranye Kipuchirichiri Samoei William Arap Ruto okulangirira omusuubuzi Naggaga Rigathi Gachagua nti anaamumyuka ku bwa pulezidenti singa anaawangula okulonda. Ensonda zigamba nti Kalonzo Musyoka, omukulembeze w'ekibiina ekya Wiper Democratic Movement, emikisa gye mitono nnyo Raila Odinga okumulangirira nti anaamumyuka ku bwa pulezidenti nga kino nno olukitegedde ayisa abaka bannakibiina kye n'abakulembeze b'ekibiina kye abalala abategeeze kye bannazzaako okwewala okufuulibwa Ssekiwuka Kitaluma y'ente y'abato. Mu ngeri y'emu ekibiina kino ekya Wiper kisuubira okugenda mu kkooti enkulu olwaleero luno nti kigisaba okusatula omukago ogwa Azimio la Umoja era ne Kalonzo Musyoka nti akkirizibwe mu butongole adde mu lwokaano yeesimbe wavuganye ku bwa pulezidenti bwa Kenya.